Abo buyinza mu kibuga jinja kya Dachi bafunye ku buwerero oluvannyuma lwa poliisi okukwata Dennis Bimbona agambibwa okukulemberamu olukoolo okubba ebyuma bina ebikola enguudo eby'ekibuga ekyo. Dennis Bimbona nga yakulira abakwasisa amateeka mu kibuga jinja kigambibwa nti omwezi ogwedde yatikka ebyuma bina ebyakalakita negunduza ebyakalakita gunduza ne weetiye n'ategeeza nti abitwala kubikanika kyokka teyabizza. Kyategeezebwa nti olukwe luno lwalimu abanene abawerako ab'ekibuga jinja era gye byaggweera ng'abamu bagombeddwamu obwala. Oluvannyuma lw'omuyiggo ogukulungudde ebbanga, Bimbona yeetikka kalakita ezo bamuyodde era poliisi etegeezezza nti bamukukunudde ekisaasi mu Kampala gy'abadde yeekukumye. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Kiyira James Mubi akakasizza nti musajja mukulu oyo kati abali mu ttaano era n'alabula nti n'abalala bonna abali mu lukoolo bagenda kubayoola. Ni Dennis Bimbona abadde aliira ku nsiko leero tumukutte tumujjeeyo kisaasi mu Kampala era ali wano ku CPS jinja. Kigambibwa nti omwezi ogw'omunaana road equipments ezikozesebwa kulima enguudo mu kibuga jinja zaabula oba zabbibwa nga buludoza skip loaders bili tractor wamu ne motoke yobwa nanyini okuva olwo polisi tuzze tukola kiro misana kati omwami ono gwe tukutte kigambibwa nti yeyatikka road equipment sizino agamba azitwala for mechanical repairs twagala kulondola akabondo kano konnanga bwe kali. Wabula abakulu abalala basatu abasooka okukwatibwa ku nsonga ezo okuli omumyuka wa Town Clerk Peter Mawerere, injinia w'ekibuga ekyo David Eremye n'omumyuka we Lydia Nabirye bayimbulwa akakalu ka kooti. RCC wa jinja Michael Segawa ategeezezza kya basa nti eky'okubba kalakita kikozibizza nnyo eby'entambula y'emirimu mu kibuga jinja era nga bakukola ekisoboka kyonna abantu bonna abeetaba mu kikolwa ekyo bavunaanibwe mu mateeka. Ebadde kyalina okujjanja okukolebwa okukanikibwa nga twali bagitigenako obukadde nga nsanvu olina okugikanika okudda ku kkubo obulungi ne kati munnange teriiwo. Eyo nno loosi y'amaanyi ate empoza tugikutte nekomawo nga yonna nnamba naye nga byonna ebinaaba bivuddeyo tuyakukozesa amateeka nga bwe galagira okulabanga. Meya wa jinja Peter Kasola agamye nti enguudo mu kibuga kyezongedde okuwomoggoka era mu kiseera kino takyalina wadde kalakita emu. Bannabyanjigiriza abakolokose gavumenti ya Uganda ku kirowoozo eky'okuggyawo okusasulira abayizi emmere n'ebisulo mu matendekero aga waggulu naddala abaweererwa gavumenti. Gavumenti ebadde n'omutema gw'ensimbi zewaayo okuyamba ku bayizi mu matendekero aga waggulu gonna aga gavumenti ng'ensimbi zino zibayambako okwebeezaawo. Wabula gavumenti egamba nti enkola eno ebadde esaasaanyirizibwako ensimbi mpitirivu ziri embuwombi na buwombi naye kaakano ssente zino tekyazirina. Bannabyanjigiriza nga bakulembeddwamu Dr. Muhammad Kigundu Musoke omusomesa ku ssettendekero wa Makerere bagambye nti ekisaliddwawo gavumenti kigenda kutaataaganya ensoma y'abayizi bano abadde bavujjirirwa ensimbi eziri omuwumbi omukaaga. Ate waliwo ebitundu ebimu ebiyinza okubeera nga byetaaga obuyambi obusinga ku birala nga bwebuba tebuweereddwa oyinza okwesanga ng'ate n'abo bowadde ssente abamu nga baana bava wansi ensimbi tebalina nga bayinza okwesanga n'ezowaddeyo ate tajja kuggusa misomo. N'olwekyo ndowooza wanditekeddwa okubaawo okuddamu okutunula mu mbeera zino obaoliawo kyasaliddwawo kiyinza okuba kyasaliddwawo ku sitiidi naye wabeerewo okwekenneenya okutunuulira embeera eneeyambanga abayizi bano okusoma. Dr. Mugisha akulira abasomesa ku ssettendekero wa Kyambogo agambye nti gavumenti esaanidde okumanya ensimbi abayizi ze bakozesa mu kusoma kubanga basaasaanya ensimbi nnyingi ddala kale ng'ekyayisiddwa kiyinza okukosaako abamu. Omwana oyo bw'aba talidde mmere n'atafuna ka allowance akamubeesaawo omwana oyo aba tasoma kati ye ne yeeyiya ku bintu birala nga bitabo nga kufotokopinga kubanga ebyo byonna ebitabo tebimala mu university ate fo omusomesa mwana bwe mba muwadde kyakusoma tinjagala osome ekitabo kino n'atakisanga mu library nga tekiriiyo awo nze mba nkinoonya eitha ku nsimbi zange oba wa
nenchimua. Abayizi ku University Makerere abogeddeko ne Kyabassa basabye gavumenti esookedde mu yeetegereza ensonga eyo kubanga abayizi bangi batalina busobozi kwebeezaawo. Njagamba nti education ebedda mabega kubanga jukira ku baana abo abatono babeera tebalina facilitation ne fees ziba ziganye kati bw'ogamba nti gavumenti ejja kuddamu kubawa accommodation and meals era kijja kuba kibaza mabega osanga omwana omu just yayita buyisi nga gavumenti emuyamba okusasula tuition n'emuyamba okumuwawo okusula n'emuyamba okumuwa ekyokulya. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Uganda chijika katako okola gana nense ndala nga munnamateeka John Osapiri bwannyonnyola. Uganda erina okubeera n'ebitebe mu nsi endala eziri mu Afrika ne mu mawanga g'abazungu ne mu Amerika. Nga kino Uganda ekikola okubeera nti one basobola okukwasaganya abana Uganda bali mu nsi ezo n'ensi yaabwe nga Uganda, naye ate ebitebe bino oba kye twandiise embassies ziyambako egwanga batumbula ebyobulambuzi okulaba nti batunda erinnya ly'eggwanga era abantu basobole okujja mu ggwanga Uganda. Abatuuze mu kibuga ky'eryatonde batwalidde amateeka mu ngalo basse omuvubuka ateberezebwa okuba omubbi wa pikipiki. Ssentebe w'ekyalo Kisimu Tawuni Kanso eryatonde Emmanuel Sagala mweraliikirivu olw'obumenyi bw'amateeka obweyongedde mu kitundu kyabwe n'asaba ebyokwerinda bonna okwongera okusomesa abantu bakomyewo okutwalira amateeka mu ngalo. Siwa mu kitundu kyaffe bamujje mu bitundu bye Katovu kati waliwo abamuleese okuva e Katovu ne beegattibwako abaawa n'eryatonde kati n'abagamba nti ayina akalooji ne banne mwe basuze bagenda otuukayo banne nga oba badduse kati bwe bakubye obujji nga temuli muntu n'omu ye asobodde kusimattuka era ne bamukuba emikeegi mutiddewo. Naye abakulembeze tuvumirira okutwalira amateeka mu ngalo kubanga olumu n'obujulizi bubula. Abatuuza boogeddeko ne Kyabassa bategeezezza nti nabo okwekyawa kivudde ku bubbi obukudde ejjembe mu kitundu ekyo nga mu ssabbiiti bbiri zokka pikipiki ezisukka mu ttaano zibbiddwa. Bodaboda mu lyantonde bususse era mu wiiki bbiri bakabba mu bodaboda ssatu kati ekireetedde abantu ab'omu kitundu nabo okwekyawa ne basalawo batwalira amateeka mu ngalo, naye tusaba poliisi etuyambe. Minisita avunaanyizibwa ku byobuwangwa ennono embiri amasiro n'ebyokwerinda mu Bwakabaka Oweekitiibwa David Kyewalabye Male akubirizza aboolyo olulangira okugoberera obulungi ennono n'obuwangwa emirimu gitambule bulungi. Oweekitiibwa Male abadde yeetabye mu kuggulawo olusirika olw'abannaalinnya bakatikkiro baabwe n'abalangira bakulu ab'emituba oluyindira mu Lubiri e Mmengo. Oweekitiibwa Kyewalabye akubirizza abalangira n'abambejja okukuuma obutiribiri ettaka okulya amasiro n'embiri okutangira abasatuusa bagakoleramu ebikolwa ebityoboola obuwangwa n'ennono ez'Obwakabaka. Enzirukanya y'amasiro n'embiri kyetyo tulina okuteesaako si lwaleero lwokka naye tugende nga tuwuliziganya kubanga tulinamu ebifo ebimu nga babifudde byakusamiriramu era nga mulimu n'abasawula n'abantu ne bajja ne bawa ne ssente n'ekyo olukiiko lwa Ssaabalangira ne bannaalinnya tulina okulaba bwe tutereeza ensonga eno. Waliwo omwami omu yagula amasiro ebe nali mubuuza ne mwana yekuwagula otya amasiro n'angamba nti munnange yantwalawo yangamba nti eryo ssabo gambe ssabo tiye mala kusasula sereza ne bangamba bakubbye naye ng'ekyamuleetera ekyo okubeera ekisooka embeera gye eriwo bwetyo bwekolaki bweraga n'abantu abagendawo balaga nti bagenda okukola ensonga bwe zityo. Jo tuteko kuzaawula abalangira bamanye abantu abalinyirwako ensonga ez'enkizo n'abatalinyirwako ki nsonga. Ssaabalangira Godfrey Musanje Kigulwe asabye abalangira okubeera abakakamu ku nsonga ezibakwatako era balemenga kuziraala asanga bayita ku mitimbagano. Naye mbakwiza omulanga abalangira beere abantu abakakamu omwana w'emyaka abiri nawalapa jjajjawo omuntu w'emyaka enkaaga wabanga akoze ensobi oke ensobi zikolebwa etu nama kuweke tuitamu na ye olina ateka ubaka kumitindwa na muanda bie na muasiza begama na wakumbe chibuka shonga na achimarako ngaba wakoze chingwa ya siza gundi kale nino kisimile jibitutuwala. Olusirikalu noluru na kurumu lutambuli denyo kumulamo gama ati nkula kula na yembiri etambulira kubuangwa ninono ngaba langira baku waga nyebido ozo kusonga nyinje ziba kwa atako. Gavumenti ya Uganda etongoza inambike n'egobererwa sako n'ebina by'obwegassi byonna mu ggwanga. Omusasi waffe John Musisi katuwa ebisingawo.
Enambikeni tongo zedwa ministu mbezi wa microfinance Mugwanga onalebo chayuni Aruna Kasolo wamu nesengkulu wechitongole echa Uganda Microfinance Regulatory Authority Edith Tusubira wadde kumedia sento olwaleero. Bano bategeezezza ebibiina ebyasako n'ebyo ebyeterekera nga bisinzira ku mutendero gw'ebyalo bingi bibaddewo ne nga tewali mateeka gabirungamya nga kiviirako ababiterekeramu okubanga babikoowa ne bafiirwa ensimbi zaabwe olw'okubbibwa ng'ate abazibbye tebagenda kuvunaanibwa. Bagamba munnambika eno buli anaabeera mu kibiina agenda kulaga obuvunaanyizibwa bwe era omuli omuwanika ssentebe omuwandiisi ng'anaabaako etteeka lyamenya wakangavula mu mbuga z'amateeka omuli n'okuweesebwa engazi. Okuwandiisa ebibiina bino kugenda kutandika mu butongole omwaka ogujja 2023 ng'ennaku z'omwezi lumu January era gugenda kubeera ku mutendera ogw'amagombolola okuli ba Community Development Officer CDO. Onalebo kyeyuna Luna Kasolo agambye gavumenti etunuulidde ebibiina bino nti bangi tebatereka mu banka naye nga basobola okweyambisa ebibiina bino ne beesigamu empisa y'okuyiga okweterekera okwekulaakulanya n'okugobera ddala obwavu mu maka ng'ensimbi ze batereka mu bibiina ebyo zisobola okwewolebwa mu bwangu ne beekulaakulanya ne beegobako olukokobera obwavu mu bibiina byammwe eyo muteekeyo ssente zammwe odde n'ewaka ng'omanyi nti ssente zange ziri safe. So that car box tugenda kukatwalanga bank era nga tukatunuulira nnyo ssente zammwe okubeera protected. Mukimanyi bulungi nti bannayuganda abasinga obungi tebalina akawunti mu banks. Banks zaffe zino nnungi kuba zikuuma ssente zaffe naye bannayuganda abatalina akawunti mu banks ezo SCA gukyangira muti erangiridde ttiimu y'abazannyi ab'enkomeredde 29 ku bazannyi 32 abesalira abagenda okuvuganya mu liigi ya binywera ya Uganda Premier League sizoni ejja eya 2022-2023 enetandika nga 3 omwezi guno. Mu mbeera y'emu KCCA kakasizza ennamba empya abazannyi naddala ez'abazannyi naddala abapya be baguze okuva mu kilaabu endala zibagenda okwambala ku mijoozi gyabwe. Alani Okero aweleddwa omujoozi namba 10 ng'eno ebadde yambalwa ya Samugeru wa kilaabu gwe yatadde anoonya ekibanja awalala wabula nga kinajjukirwa nti Alani Okero yali ayambala mujoozi namba 25 omulundi gwo gwasooka okuzannyira KCCA ng'atannagenda mu kilaabu ya Paradu ya Algeria. Shabani Muhammad yaweereddwa omujoozi namba 11 ogubadde gwambalwa Samson Kigozi wabula nga Shabani Muhammad omulundi gwe yasooka okuzannyira KCCA yali ayambala mujoozi namba 21. Moses Waiso aweereddwa omujoozi namba 23 yali ayambalwa Sam Ssenyonjo ate Daniel Isiagi aweereddwa omujoozi namba 30 ogubadde gwambalwa Ibrahim Juma ate nga Mustafa Mujuzi aweereddwa omujoozi namba 2. Kapiteni wa timu enero omukwasi wa goro Benjamin Oshani aweereddwa omujoozi namba 1 ogubadde ogwa Ali Mwirusi ate Ali Mwirusi n'aweebwa omujoozi namba 14 eyabadde ya Sadat Anaku. Omyuka wa kapiteni Julius Poloto aweereddwa omujoozi namba 7 ogubadde ogwa Gift Ali n'abalala. Abazannyi okuli Peter Magambo ne Herbert Achai tebalabikidde ku lukalala lw'abazannyi 21 olw'obufune bwe baafuna obugenda okubatwalira ekiseera ekiwerako nga bali ku ndiri. KCCA egenda kugula uliji ya sizoni ijja ng'ettunkaane wa Kisojja nti singaluma mwezi ogujja ogw'ekkumi mu kisaawe Lugogo. Sizoni ewedde KCCA yakwata kifo kyakubiri nga Vipers yawangula liigi eno n'ebasingako obubonero 18. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda busabye abazadde okukomya okutiitiibya abaana nga babakolera buli kintu kubanga y'ensibuko y'abaana basemugayaavu aboolekedde okusuula eggwanga lino mu kabi. Ab'obuyinza mu kibuga Jinja kya Dachi bafunye ku buweerero oluvannyuma lwa poliisi okukwata Dennis Bimbona agambibwa nti yakulemberamu olukwe olw'okubba ebyuma bina ebikola enguudo eby'ekibuga Jinja. Bannabyanjigiriza bakolokose gavumenti ya Uganda ku kirowoozo eky'okuggyawo okusasulira abayizi emmere n'ebisulo mu matendekero aga waggulu naddala abaweererwa gavumenti. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.